Omuyimbi amanyikiddwa nga Shafiki Dangote ng'abasinga bannayuganda mumumanye nga Fiki Gaza. Wenjogerera bino nga naawe ompuliriza. Atemeza amabega wa mitayimbwa mu ggwanga erimanyikiddwa nga erya Saudi Arabia erikulemberwa omukulembeze amanyikiddwa nga Omulangira Mohammed bin Salman. Ono nga yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 31 omwezi ogwamuwakanya omwaka gwa 1985 era ng'atemera mu myaka 39 egy'obukulu. Naggagga bijodolo binyonkondo ng'ensi eno etambulira ku tteeka erimanyikiddwa nga erya Sharia law. Amannya nze Omwana Soda ngenda kusaba munywanyi okkalire nkutuuseeko emboozi ekwata ku kukwatibwa kwa Fiki Gaza n'ensonga eyamuviiriddeko okusibibwa. Eno ye Export TV ngenda kusaba gwali ku YouTube subscribing, commentinga ate sharinge, Facebook yange Omwana Soda followinga. Ensonga nnyingi zikyajja era nkyaleeta. Abasinga ku bannayuganda abamu mwabadde mutandise okugatebya nti Fiki Gaza ne squad ye gyabadde naye ey'abantu abasoba mu 20 nga bonna kati bali mabega wa mitayimbwa. Ekyabakwasizza gwe muze gwabwe gwe balina ogw'okulya enkoola ng'embuzi, okulya amayirungi. Munywanyi, njagala nkutegeeze olunaku olwaleero nti ebyo byonna ntayi si bye byakwasizza omuyimbi waffe ono Dangote. Olwatuuka ng'omuyimbi Fiki Gaza afuna ddiiru eyogenda okuba bannayuganda abakyakalize abadigidira mu nsi emanyikiddwa nga Saudi Arabia, era yalina okuyimba mu bubuga busatu bye bivvulu bisatu okuli Jeddah, Dammam ne Riyadh. Era olwatuuka omukulu ng'ennaku zinaatera okutuuka n'alinnya ennyonyi n'ayolekera obwengula era n'atuuka mu ggwanga lye Saudi Arabia. Yatuukayo bulungi, wabula kankuzeeko emabega okusinziira ku kunoonyereza kennakoze. Bannayuganda abasinga okunyumirwa endongo naddala abayimbi baffe nga bagenzeeyo be baana bamanyikiddwa nga abatolosi. Bano be batwalibwa mu ggwanga lya Saudi Arabia okukuba ebyeyo, wabula olw'embeera ezimu eziteebereka abamu bafundikira nga batoloseeyo ne bava mu biyumba bye baabateekamu ne ku mirimu egiba egy'abatwalibwako nga bayita mu kampani zaabwe ne bafuuka abatolosi. Bano mwattu bakola emirimu egy'enjawulo egibayamba okufuna lupiiya, oba oliawo ng'emirimu egimu gisasula akasente okusinga ku mirimu egiba gyabatwala. Era abamu babeerayo mu ggwanga eryo mu bumenyi bw'amateeka. Era njagala okukakasa gwe munnayuganda awulira vidiyo eno, bannayuganda nkuyanja abajjudde amakomera g'e Saudi Arabia n'ensi eziri mu ddungu nnyingi nnyo nga baakwatibwa olw'okubeera mu nsi zaabwe nga bamenya amateeka, abamu okubeera abatolosi. Nga bw'omanyi kasaba mala okunoga ensimbi nga bafunye lupiiya balina okwesanyusaamu, beekolamu emirimu egy'enjawulo ne bategeka ebivvulu ebimenya amateeka okusinziira ku nsi nga bwetambuza emirimu gyayo. Bakola obubagabaga, bakola bupatizi mu mayumba gaabwe. Anti mu Saudi Arabia okutegekayo ekivvulu ekiri official nga kiri recognized, oba olina okuyita mu mitendera kuviira ddala mu gavumenti etwala eggwanga lino ne bakuwa olukusa ng'otuukiriza obulombolombo kussa n'emisoso gye baagala. Bannayuganda abamu baba tebalina busobozi na ssente zisobola kukola bintu ebyo, era baba tebasobola kutuukiriza mitendera gyonna giba gigwanidde ensi gy'esaba. Basalawo okukusa abayimbi bannayuganda ne babatwalayo okubakuba endongo mu bupate bwabwe baba bakoze mu mayumba ag'enjawulo. Era omunnayuganda ono ng'ava e Uganda bamufunira visa ne bamutwala nga agenze okulambula ensi eyo. Anti ensi Saudi Arabia mwe musangibwa ekibuga ekimanyikiddwa nga Mecca, kino nga kitwalibwa nga ekitukuvu. Era abasiraamu nkuyanja abagendayo okulamaga naddala okukola olugendo lwabwe olutukuvu. So bannayuganda abasinga babatwalayo ng'abalambuuzi, abamu babatwalangayo ng'abagenze okucakala obucakazi, tebabatwalayo nga bakozi. Era abamu oyinza okwekanga nga batuuka mu nsi eyo nga tebalina working permit, era bagenda okuyimba omulimu ogwo bagukola mu bumenyi bw'amateeka. Kati bannayuganda abakola omulimu ogw'okubategeka, ogw'okubateekateeka, ngamba abazungu kye bakazaako nti bapromota. Nga bw'omanyi bannayuganda emitima emibi engene futwa ng'onaalinnya ennyonyi bye bibasookayo okutuuka mu ggwanga eryo. Nabo kennyini beeyeekera beeyisaamu eggaali era beerokooma eri abakwasisa amateeka mu ggwanga lino. Bw'atyo omukulu Fiki Gaza bwe yagendedde ku visa ey'okulambula ng'omulambuzi agenza okulambula eggwanga lya Saudi Arabia, bwe yatuuseeyo promota eyamutegese kigambibwa nti alina promota munne eyamuliddemu olukwe eyatemezza ku b'ebyokwerinda butereevu ne bajja ne bagombamu omuyimbi Fiki Gaza obwala kosa ne minywanyi gye ababadde
bamwaniriza ku kisaawe nga bagenda kubanguliko. Wenjogerera kaakano musajja wattu ali mu kkomera agezaako okulaajanira gavumenti yaako kosa na buli kinoomu akwatwako ku nsonga omukulu afune obwenkanya. Mu katambi akamukwatiddwa ng'ali emabega w'emitayimbwa ne minywanyi gye yalaze ennaku okutulugunyizibwa okubonaabona kwe yakasanga mu nnaku entono ze yakasanga emabega w'emitayimbwa. Abamu ku bayimbi mu ggwanga lyattu Uganda okuli Wyclef Benda bavuddeyo ne bagatta eddoboozi lyabwe ku bannayuganda abakkirizira mu Fiike Gaza nga bagamba bambi ateebwe, era omukulu Wyclef Benda n'atunnyonnyola naye engeri show ye gye yali alina okuyimba mu ggwanga lya Saudi Arabia emu n'eremesebwa promota omu eyatemya ku b'ebyokwerinda okukakkana nga show egudde butaka, wamu n'omukulu amanyikiddwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine yavuddeyo ku kibanja kye ekya Facebook n'ateekayo posti ng'anyolwa wamu n'okusaba bekikwatako balabe ng'omuyimbi Fiike Gaza oba Shafiki Dangote afuna eddembe lye. Mu kusooka bannayuganda baakatutte nga akabadi nga bwe kiri entakera abayimbi bwe bakola nga bagezaako okututegeeza nti Fiike Gaza engeri gy'abadde ku mbiranye ey'amaanyi nnyo ne muyimbi munne amanyikiddwa nga Patrick Omulwana oba Alien Skin mbwe yabadde agezaako kufuna beetu, kufuna maanyi, kufuna bwogerero ku social media oba ku mutimbagano agezeeko okuzikiza birthday party y'omukulu ono Kimenke eyabaddewo, wabula byagenze okuzuukwa nti ensonga ziri serious era ng'omukulu yeetaagibwa buyambi. Era wenjogerera kaakano gwe wenna munnayuganda awagira Fiike Gaza kosa naawe atamuwagira naye ng'owagira endongo ye Uganda kosa ne bannayuganda abagenda mu ggwanga ago okukola oba okuyiiya okufuna ekigulira magala eddiba. Gatta essaalayo eri abako ab'eŋŋanda n'ab'emikwano tusobole okulaba ng'omuyimbi ono amanyikiddwa nga Fiike Gaza afuna eddembe lye naye ateebwe. Si ye muyimbi asoose okukwatibwa, gye buvuddeko navaayo n'enkuletera sitole y'omukulu amanyikiddwa nga Bini Ganta naye yakwatibwa mu ggwanga lya Saudi Arabia ku nsonga ezaali zitategeerekeka era nga birimu bapromota okupingagana. Munywanyi kkiriza nkusiibulire waneeno nga nkunga abakulembeze abatwala ekibiina ekigatta abayimbi ekikulemberwa omukulu amanyikiddwa nga Edirisa Musuuza n'omumyuka we Siba Kalungi bagatte eddoboozi nabo bagezeeko okuteekawo embeera balabe nga mudongo munnaabwe ono afuna eddembe naye akomewo mu nsi yattu Uganda atandike okukakkalabya music we akube abadigize be endongo. Weekuumire wano wennyini tovaawo ebisingawo Fiike Gaza embeera gy'alimu na kiki ekinaaba kigenda mu maaso ngenda kuba nkikutuusaako. Followinga YouTube channel yaffe Expo Bepo ne Facebook page yange emanyikiddwa nga Omwana Soda ne TikTok account yange enamba zaffe kweziri osobola tunoonyaako wamma embeera n'etambula malidaadi saana. Namugereka Ddunda akkiriza akunkuumi nja kusaba akatambi kano okanyongwerereyo kasheyalinge katuuke ku buli munnayuganda abadde akyalowooza nti bino byabubadde ng'omukulu John Kasada John Black bwe yatugamba. Mukama Katonda omulungi akunkuumire ku lwa Katonda n'ensi yattu Uganda. Expo TV to the world.